Nkwaniza mu Luwafu parish wane Makindye division nga tuli mu Bukedde zone. Nze Nakachwa muwala wa babi babiri program Taasa Amakaago. Tulina omukulu Geoffrey Kavuma era nga alina ensonga ye twagala tumanye mukulu ono. Mukulu Kavuma, kiki agenda tugamba kye kituleeta mu Taasa Amakaago? Sebo mukulu Kavuma, tukwaniriza. Nkwaniriza nange mu maka gaffe wano. Amakaago agamba gati kitundu kigamba kitya? Ekitundu kirungi, tewali nnyo bizibu. Kikuleeta mu program Taasa Amakaago? Ekindeeta mu program eno ya ensonga ekwata ku taata wange muzeeyi Lubowa John. Atubuzeeko ebbanga ddene kati. Bugamba bbanga ddene kitegeeza bbanga lyenkana ki? Kati nga tusazeemu emyaka giweze 13. Naye ng'emabega yonna era abadde atubulako naye ng'alabika. Oluusi nga tumunoonya ne tumufuna ng'alabika naye kati obutasalako giweze emyaka nga 13. Zeyigwe gw'onoonya omuyita otya? Taata wange eddala yennyini. Muzeeyi ono yali abeerawa? Muzeeyi ono baatuzaalira Mulago wewaali ng'amaka gaabwe. Ne bavaayo kati nze nga mpeza emyaka 5 baatutwala mu bajjaffe. Ffe n'abaana twazaalibwa abaana 5 baatutwala mu bajjajjaffe. Kati nze bantwala Masaka. Ne nkulira ewa jjajjange Ana Nabulya naye nga Mukama yawummula yamuwummuza gye nakulira n'embeera y'emyaka 10 era okutandika okusoma gye natandikira Mukako Primary School ne bwe nvaayo nga olwo maama wange akolera Mbalala maama wange nga Nansi ngakolera Mbalala ne nvaayo mu 69 e Masaka ne ngenda e Mbalala ng'olwo sisoma kuba ssente jjajja zaali zibuze maama n'antumya te ampeerere ne nvaayo ne nzira e Mbalala maama n'anteeka mu ssomero ne nsoma ne nvaayo ne nzira e Kampala ntandika secondary old Kampala senior secondary school kati nina bbanga tataaliwa nga mu 69 bwe ngenda e Mbalala maama yali amanyijaali ng'olwo ali Kaseese be bazimba ekyuma ekyo ekya Hima cement factory nga gy'akola avuga ebimotoka yampa ebimotoka era ebyamafuta bye byantwala e Kaseese ne mmulaba ng'alina y'amaka n'omukyala n'abaana abaana ndoza baali 3 ekiseera ekyo nze nalina emyaka 14 mu 69 ne mmulaba embeera y'okwewiiki emu ne nvaayo ne nzira e Mbalala ne ntandika okusoma naye najja emirundi ng'ebiri najja kubanga mu gw'ensanvu naddamu okusoma najja ne tunyumya kati ne siddamu kuddamu mulaba paka nga nkuze kati mu 1998 yali mbaga bwe twakola embaga embaga yali na mirembe kati ne tubeera awo nga ki tugamba nti omuntu ono kiki kati ensambya ba maama wange bwe gye baavanga era najjanga okuwummula ne bwe nali nga ndi Mbalala nga waliyo abaami nga babeera naye Muzeeyi Lubowa kwega babeera nabyo mu birabo by'omwenge kati ne baŋŋamba nti bwe ŋŋenda ensambya ne baŋŋamba nti genda ewa mwami nga bamwami bamuyita Kasule nga aweesa byuma abo abatunda ebyuma ebikadde mu kisenyu awo emabega w'ekisaawe ne ŋŋenda ne mmulaba kuba nali mumanyi nga bajjanga awaka wali ensambya n'andagirira
Nangamba nti kitaawo alina kasero, alina ennyumba gy'akuuma. Ina kasero opposite French Embassy kati. Kati waliwo ennyumba ze baakuba mu lutalo. Naye nga waliwo boys quarter ekyaliwo nga akuuma ekitundu ekyo. Nengendayo ne mmusangayo era neyeewuunya ne tubuuzaganya ne mubuulira ensonga egize ne muganja kujja kunone ne mutegeeza nti embaga ya May nagenda ndooza nga February mwezi ogwokubiri mu 1980 nemba nga nzirayo nga ngendayo waliwo ne baganda bange abamu nga tumulaba ne tutandika kugamba okubeera tulabagana era embaga najja ng'ava Nakasero embaga najja tugaa ne tutandikawo okugira ki kati ne njagala okutandika okumubuuza ku byemabega ebyasoba nga tayagala kubyogerako n'ensirika n'enkireka kaakati bwe tumala embaga ne tuba nga tubeera naye kaakati ne mugamba nti naye omanyi ka nkufunira ennyumba ofune ennyumba tujja giteekamu ebintu tube nga tulina we tunaakusanga mpulira n'agamba nti kale n'asalawo nsambya kubanga gy'amanyidde olidde nga we walina abantu baamanyi n'aŋŋamba nti agifunye ennyumba n'engisasula ne tumugulira n'ebintu naye obuzibu era obuliwo ng'ate tayagala kulaba waasula sente wazimuwa buwi n'agenda nazo bagwa munoonyeza namuwanga ye yaginoonya namuwanga n'ebyokugula ebimu twabigulanga naye nga tayagala kumanya waasula kati buli lwe namanyangayo kubanga waalingayo abaana ba kkojja wange buli lwe namanyangawo ng'avaawo buli lwe namanyanga abalala ng'avaawo waalingayo ne maama wange omuto muganda wa bamaama naye nga era bwe ŋŋenda we ntuukira naŋŋamba nti kati ali wali bw'ati kati nze ng'ogenda okugendayo ng'awo avaawo naye nga wanajja ng'olwo tukyalina mu nnyumba eyo ng'ajja era n'ekifaananyi ekyo kiraba y'empagi eyo ng'ajja abaana kubatiza ng'ajja ne ku mulimu mu tawuni ng'ajja ne tulina edduuka famasi ng'ajja kaakati n'okuzimba Namboole yaliko ng'abavuga ebimotoka ebyo ebinene abazimba Namboole abasomanga matiri yaliko ati ng'era tugendayo kaakati bwe kijjaawo mu 12 ndowooza 2015 awo ne mmusanga mu tawuni omu era namugwako lumu era n'emabega nga oluusi mugwako ega nti twandikoze tutya tukoze tutya kati awo naŋŋamba nti njagala okuzza obujja driving permit yange noonye omulimu waliwo be twakolanga nabo baŋŋambye nti erugazi mu sukaali waliyo emirimu beetaaga abavuzi b'amatrakita ebyo ebimotoka ebinene ne mugamba nti ne ngimusaba netugikolako era ne renewingibwa lugazi munene nnyo ate era lugazi ewa meta kati nengezaako okumugamba nti naye maama yantwalako ku nyumba kuba mumanyiwo eri gye twazaalibwa emulago nga katale emulago oyo omukadde naye ng'ettaka eryo lyali omusajja baamuyitanga kaawonawo yantwalako eyo naye nali nkyali ntandika olwo siniya ono nga si byendiko saamanya nnyo ki ne mugamba nti kati ennyumba eyo okugivaamu mwetugiramu omuntu bagivaamu ne mugamba nti ennyumba eyo tulina engeri gye tuyinza oggiza
Kati nakyo lwaki mugamba ne kitamusanyusa ne mbivaako.